Oluvalo abantu abatana manyi ko kutandika okusiriva pulayi olaba okuta bannaabwe kuli nansana nabwe lukyingira nesanje abakulira abavuzi ba bodaboda mu ggwanga olio nabakulembeze ba bodaboda olisiba kisibayisa olukiiko ku Cathay Gardens okwongera okusomesa ba bodaboda okuva mu bumenyi bw'amateeka. Sekanja Ibrahim nga yalabirira abavuzi ba bodaboda mu ggwanga asibye poliisi okukomya okwekwasa abavuzi ba bodaboda nti batambuza abantu abakola ebikolobero. Nkubira gavumenti omulanga nti industry yaffe si beebatemu. Gavumenti yennyini erina ekikyamu. Abantu abava mu magye mu bukyamu, abava mu poliisi mu bukyamu ne organiza endala eza security mu Uganda wano tebakyagobererwa wa gye bali. Mwatendeka abantu ne mbasindika e Iraq ne mbasindika Somalia genda kulwanyisa batujju. Bwe bakomawo wano bakola mirimu ki? Ye bwe baba bagifunye gye bakola gavumenti ebalondoola. Kubanga civilian si kyangu nnyo kulondoola muntu gwe batendese kulwana na mutujju. Sekajja si bavuzi ba bodaboda kubeera ne kadi bbiri kubavugira pikipiki okuli obudde obw'ekiro n'eyemisana. Agali ewamu ge galuma ennyama. Ababodaboda bwe tunaabeera obumu ab'empisa enkyamu tujja kubeggyamu. Bo abakulira poliisi bakisa balangiridde okola ebikolobero abavuzi ba bodaboda okusobola okufuza abantu abasula ebipapula bino kuba kati buli muntu ali mu kutya olwo ebipapula. Era ku ssaawa zino njogerera abantu abamu be batenderezebwa okubanga bebali emabega w'ebikolwa ebyo information w'eri era intelligence erimu kubalinnya kagere kagere okulaba nga bafuna. Luta ebyaffe etonga yakuliikeko mu disitulikiti eno alabudde ababodaboda okwegendereza abantu bavuga nabo ku siteegi naddala mu budde obw'ekiro kuba be bapangira emirimu egy'okubata. Ababodaboda nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Kayemba Edward baloopedde abakulembeze baabwe nga Tawuni Kiraaka k'okusisimpi bwe batandise okukwata pikipiki zaabwe wamu n'okubagoba ku siteegi. Amanyi nti mu ggwanga mulimu security bodaboda buli wabi waagiraba weeta saana. Ketukumiddewo security ya ggwanga. Omuwagizi wa bodaboda mu ggwanga wa Rashid abawadde amagezi naye batalina kuwa musolo guno kubanga pulezidenti yagubagaana. Oba kiri waani oba kiri waani ng'ambe tewaba omuntu yenna eyentantala okugamba nti wabodaboda agenda kuwa omusolo okutuusa nga bafulumiza etteeka. Mutyaba William yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV.